So bw'onoo ogula ng'atakkiriza kusayiningira. Transfer form kye ki? Transfer agaba amabaluwa okuva mu URA naye ne bw'oba tofunye ebbaluwa eyo okuva eyo osobola okumusaba ono ekisookerwako omusaba National ID photocopy ekyokubiri n'omusaba tini namba twasomesa ku tini namba wano ntubabuulira omugaso gwa tini ne nini naye tini namba twakugamba nti mwe basasulira emisolo gya URA oba gya government omuntu yenna asasula emisolo oba maduuka oba biki abeera ne tini namba bw'oba toyina oli wa kidduka naye weetaaga tini namba kuba mwe basinziira okukyusa kaadiyo gwe nanyini ali mugula gwali mugula n'oli nanyini mwenna mubeera ne tini namba kati oli ayina okuwa tini namba ye akuguza omutuufu nanyini mannya gali agali mu kaadi akuwa tini namba ate n'akuwa National ID photocopy n'agisayiningako ayina n'okuwa ennamba ye y'essimu ng'eri mu mannya geeyo gundi kaadi era singa akuwa ennamba y'essimu nga teri mu mannya ago kiba kitegeeza bajja mmukutuma ku ssaawa y'okukyusa kaadi bagenda mmukutuma kubanga baagala confirming oba akakase nti nze nanyini nzikiriza mukyuse mujje mu firiji esiyo muze mu asirafu esebo bw'oba tofunye ennamba eri mu mannya ge ekyo bajja mukutuma agende wali ayogere so bw'oba oyina ennamba n'ebiri bye tukugambye National ID photocopy ateeseeko siginica ne tini namba ye n'ennamba ng'eri mu mannya ge ng'ennamba bw'eba eri mu mannya malala awo bagenda mukutuma bw'eba eri mu mannya ge gamu tebajja mukutuma ebintu bijja kutambula bulungi kati ngeza bugeza Ashirafu yafa aina fuso ye batabani be baagala kujinguza ebipapula byonna Ashirafu yagenda okufanga omusika abimuwadde mutabani we ya mwana wange leta yafuna budde bubikyusa kyokka biri mu manya ga Ashirafu omugenzi ngeza bugeza kakati waliwo ebintu bya mirundi ebiri kisinziira kyabakuguziza naye ng'ebiseera ebisinga omuntu bw'aba afudde wabeerawo omusika omuntu yenna ekiraga nti gundi musika oba ku byattaka oba ku byaki omuntu yenna gwe baleseewo ng'omusika abeerako n'ebbaluwa emukakasa si mmwe nti kuba mwamulonze ne muba mwamulonze ekika kyonna ne mukkiriza mbu ye musika naye nga tagenze gavumenti kumuwa bbaluwa emulaga nti kituufu musika ebyobugagga by'oli aba talina buyinza naye omuntu okuba n'obuyinza eyo bagijja mu kkooti si RDC ebbaluwa emuwa obuyinza agijja mu kkooti kati oyo abeera bw'aba ayina ebbaluwa eyo akkirizibwa okukyusa ebintu ebyo ne bidda mu mannya ge oba byattaka oba mmotoka oba biki webityo webifaanagana naye singa omuntu akuguzizza emmotoka oba yakuguza emmotoka mu butanywa nga tewabimanya n'ogula buguzi oba yafa oba tomufunanga omunoonyeza akubuze awo tukusobola okuwa amagezi nga Lukwago MS Driving School biba bijulidde kkooti awo okomekereza ofunye looya looya n'agenda mu kkooti then bw'agenda mu kkooti kkooti yemuwa olukusa yetola oda yewa olukusa olw'okukyusa kaadi eyo so bw'ogulanga emmotoka n'otafaayo kwebuuza na muntu akusayiningira agenda kukomekereza nga ogenze mu kkooti yegenda okuwa olukusa naye ng'oyisemu egyo emisoso egiwerako esebo era bw'oba gy'oli eyo ng'olina emmotoka oba pikipiki ebifaanana bwe bityo nga tobitegeera ki bw'onoobikola bw'oba okisobola ekyo ky'oba okola bw'oba tokisobola ojja kujja mu Lukwago MS Driving School tusobola okuyamba oba okuwa amagezi okulaba nti okyusa emmotoka yo
kadi edde mumanyago wa dengoli ya fa. Naye kiba kitegeeza kasente. Tweyanziza. Ampuliza owulidde omugaso gw'okugenda mu driving school tetuyigayo kuvuga.